Ceiling iyo ogiraba mpanvu bulungi. Tiles ziri ku original. So okunoonyako ne ku website yange www.shitaproperties.com. Tuinawo ne plots, tuinawo amayumba amalala mu sente za wansi, tuina apartment block nti gweyagala kugula kizimbe kyona n'abapangisa abere ng'osoloza buli mwezi tuina oso tukubirako. Gweyagala condominium apartments kampato zirina ne payment plan ennungi. Tuina condominium apartment senge bisatu eri wano najera buwate miliyoni 2.8 tukuwa myaka ebiri, ne tuina condominium bisenge bisatu ekitende tukuwa emyezi 6 2.5. So bwojgira wonna tusobola okusavinga obulungi. Oyagala protein waliwo protein eri Kakiri mu town nungi ya rentals ya 2.5 million last price ya chapa. So uno unachetchuetaze chonna chona nga sisi ne nyumba unachononya kira so okuyamba nokifuna. Toyanziza nyumba video. Bye.